no se ya ko akogereza mukwano ngange kubera ngo mpagira ko ku bintu byenzi ginama deresa mbera ngato tufunira kwezo enamba ze simu osobora kuba aha no se nika ka message ku WhatsApp muna yate oba otufuna obulungi nyo tubera nenzi giheze bike byenja wulo go wa share tukolera kanba ogira babulungi awo songeza zana tuba tuzikola ko togana tuwagira tukola bulungi mbuli kimu obutanda ngobo obera obufuna bulungi nyo ngoise ku namba za fezo nakugamba mukwano gwange tutuka ku site iyo ne tupima ne tukuwe ekintu ekyo ekifitinga mu mulyango gwo oba mudirisa lyo oba ku geti iyo tetwagala bino bintu bya kufunza miryango oba bintu bya kutematema miryango nedda tupima omulyango gwo ne tukolera oluggi olwennyini olufitinga mu togana tuwagira ke bintu yaffe biba birungi nnyo munnange nga w'obiraba tulina enzigi ezizisilidinga nga zidda waggulu ne wansi tulina enzigi ezisilidingira mu saidzi okitegedde munaye mbeera bubezi ng'otwekwata amadirisa agasilidinga gona tubeera nago tusangibwa mu kibuga Lukaya okitegedde bulungi mukwano gwange omunaye w'emmotoka tokkiriza mmotoka yo kubwasulwe tuwa omulimu tubenga ate tukolera akayumba emmotoka yo ebenga ate ebera ku seefu saidi ogendo zuka ku makya munaye nga ate teriko musulo gwonna gwonna ekitegedde ekintu ekyo obeera ng'otufunira ku namba za fezo ez'essimu oba oliruddawo oba oliruddawo mukwano gwe nga so tukwasa omulimu twatusobola okutuuka mu kitundu ekyo ne tukola omulimu ate ne gusobola okubeera ng'ate gugwa ebbeeyi ebeera yakuteeseganya mukwano gwange gwe tutya tukontakitinga oyinza okugamba ate shifa mbeera wala mukwano gwange wonna tutuukayo ebintu by'okunoonya ssente si byakutuula mu kifo kimu mirimu gya kutambula riziki wejjidde wonna beera ng'ate oginoonyaawo kitegedde tetweganya oba oyina mizigo emeka oba oyina nnyumba emu oba oyina ssomero tusobola okuba ng'ate buli kimu tukikolerako bulungi.